Abamu ku bannabyabufuzi bazzeemu okukuba ebituli mu nteekateeka ez'okuzza obujja enkalala z'abalonzi ezikulembeddwamu akakiiko k'ebyokulonda ng'entegeka zino zitandise olunaku olwaleero nga Uganda yeetegekera okulonda kwa bonna okwa 2026. Akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda kagamba nti enteekateeka eno egenda kukulungula ennaku wazindaba 21 era ab'akakiiko baasindise ttiimu zaabwe okwetooloola Uganda yonna okulaba ng'entegeka eno etambula bulungi. Nyini ntebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda mu Uganda omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama ategezza laadiyo ya Kabaka Kyabassa mujugumiza ggwanga nti abavubuka abali mu masomero mu kalulu ka 2021 nga kaakano bawezezza emyaka 18 balina okujjumbira enteekateeka eno benyigire mu kalulu akaddako. Omulamuzi Mugenyi Simon Byabakama agambye nti abantu abaagala okukyusa ebifo we balondera nabo balina kukozesa mukisa guno okugenda boogere n'abakulu ab'akakiiko k'ebyokulonda era n'abalala bagende mu bifo ebiteereddwawo okakasa obanga amannya gaabwe gakyaliyo mu bifo gye balondera. Mwewandiise n'abo bonna baagala okukyusa omwanya gw'okulonderamu oba polling station agala kukyusa kiikirizibwa mu mateeka naawe genda wewandiise bajja kukolako bulungi abantu baffe. Kye tulina okuteekako essira omala ennaku nga 2 oba 21 tadde era abantu buli lunaku oba olw'omukaaga oba ku lwa Sande oba ku lunaku lwakukola obw'oba omanyi nti oli ku lukala lw'abalonzi olwedde oba oli mulonzi kikyetaaga ate kwewandiisa bupya. Wabula omuloodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongo Elias Lukwago era nga yakulembera ekibiina ekya People's Front for Freedom agambye nti kyannaku nti akakiiko k'ebyokulonda kagenza okuteekateeka kalulu kano nga kajjuddemu vulugu atayogerekeka eyaviirako n'okukwatibwa kw'abamu ku bakulu mu kakiiko kano. Okwogerera abakulembeze abali senior batano nga mulina Leonard Mulekwa abadde ayogera bino ne biri babafuumudde nga bagamba nti Electoral Commission efumbekeddemu emigozobano mingi egy'okubuzaabuza ensimbi ezaalikoze ku voter register, ensimbi ezaalikoze ku exercise eno yennyini n'ebirala bingi bye bali bagyogera. Kakati bw'omala okufuna embeera efaanana bw'eti nti abakulembeze ab'oku ntikko senior officials abali mu management y'Electoral Commission babakutte ku nkoona kakati tonnabazaawo oba emisango teginnabawozesebwa kumala nti bagibasinze kati gw'ogamba ofunamu exercise nga oli mu mbeera efaanana bw'eti tosuubirayo mulamwa gwonna gugenda kuva mu exercise eyo. Haji Salongo Elias Lukwago agasseeko nti mu kiseera kino akakiiko k'ebyokulonda kategese okuwandiisa abantu nga tekategeeredde ddala nteekateeka bw'erina kutambula ate nga n'abakozi baako nabo batono ddala. Electoral Commission yo yennyini yeeraze nti terina busobozi kugenda mu maaso n'exercise eno. Abantu begenze gamba nti bagenda okukola omulimu ku ground tebagenda kubeerayo. Yo yennyini Electoral Commission yalema okukola kyeteekeddwa okukola of course ng'eyagala kuteekawo kalulu k'amanjoolo okubanga amatabi gaayo manywevu nti buli district nywevu buli gombolola nywevu buli kintu okwanguyiriza abantu buli omu okumanya w'agenda ekyo kyabalema. Nekirala kikyagaanya okutereera ye confusion gye baateekawo national ID ne voter registration slip. Akati abantu bangi nnyo bo bakimanyi bulungi nti ye bw'aba ne national ID. Ye omubaka wa parliament omukyalo wa district ya Kisobet Ethel Naluyima agambye nti akakiiko k'ebyokulonda tekasomesezza bantu kimala naddala ebikwata ku nteekateeka yaako eno. Kwessaawa eno okuwandiisa kutandise naye abantu bangi tebalina kye bamanyi. Abaana bangi bakyusa amasomero ng'ate bewandiisiza mu masomero eyo. Abalala bali mu holiday baddayo dda ewaabwe. Omwana ayinza okuba yali asomera Wakiso naye ng'agambye essaawa eno alinga Karamoja ali eyo ggulu. Tusaba Electoral Commission eyongeremu amaanyi ku nsonga eno, ensonga ya futi sensitization ebenga eri waggulu nnyo. Buli omu atetenkanye anoonyeka transport mu nnaku zino agerabe ng'atuukamu ekyo kifo kye yandyagadde alonderemu. Wabula akulira akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda omulamuzi Mugenyi Simon Byabakama agambye nti abantu enteekateeka ey'okuwandiisa abantu tegenda kumalayo bantu bonna ng'era bwe kyali mu 2021. Naye bonna bamanyi nti tebali ku lukala lw'abalonzi bebaweereddwa omwaganya guno okugenda okwewandiisa naddala abavubuka abakawuza emyaka 18 okuba abawozeza emyaka 18 kuba okulonda okwa 21 kwaggwa
kati omanyi nti olina emyaka 18 gwenda wewandiise n'abo abaana b'essomero abali mu masomero nira bwe yawandiika abaana bali mu masomero. Ye Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'amawulire n'okulungamya ensi eno mu gavumenti ya Uganda Godfrey Kabyanga Baluku agambye nti ebyokwekwasa nti obudde butono tebirina makulu yadde n'akatono kubanga enteekateeka eno eyinza n'okwongezebwayo singa kinaaba kyetaagisizza. naye kati kutandika nda omanye naku wataddeyo ntono nnyo ekyo tikirina makulu kati enaku wezinaba nga ziweddeyo nga tulaba nti abantu bakyaliyo electoral commission ejja kusalamu eyongeze kunaku naye tibayinza kati kwongeza kunaku n'okuwandiisa nga tikunakoza kati kunatandika. Bino bijjidde mu kiseera nga alipoota ya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti Edward Akol ngeno yenvanyuma nga yakamala okulambika nti waliwo ensimbi obuwumbi 432 ezasindikibwa okuva ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda mu disitulikiti ez'enjawulo wabula nga n'okutuuka kaakano tezimanyiddwako mayitire. Ensimbi zino biliyoni 4 mu miliyoni 320 okusinziira ku Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti zasindikibwa mu disitulikiti okuli Wakiso, Mpigi, Mukono, Kampala okubaako emirimu gye zikola mu disitulikiti ezo mu mwaka gw'ebyensimbi 2023-24. Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti wabulanga emirimu gino agambye nti emirimu gino wabula gyalina kukolerwa ku kitebe ekikulu eky'akakiiko k'ebyokulonda mu Kampala wabula engeri gye zasindikibwa ate mu disitulikiti ezo okuli Wakiso, Mpigi ne Kampala ne Mukono ate nayo yeewuunyisa nnyo. Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti agamba nti n'okutuuka kaakano ensimbi zino obuwumbi 432 tezimanyiddwako mayitire. Waliwo n'ensimbi endala obukadde 257 ezakyusibwa okuva ku nteekateeka kwe zaali ziteekeddwa ne zitwalibwa mu nteekateeka endala ng'abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda tebafunye lukusa lutongole. Okusinziira ku Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti ya kuno ensimbi endala obukadde 212 akakiiko ak'ebyokulonda kaaziriwa olw'omusango ogwawaabirwa akakiiko kano mu kkooti ne gukasinga wabula ng'omusango ogwo abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda tebagwogera kalonda agukwatako. Mu mbeera y'emu waliwo ensimbi obuwumbi obulala 489 ezaweebwa akakiiko k'ebyokulonda mu mbalirira yaako ey'omwaka gw'ebyensimbi 2023-24 okubaako emirimu gye kakola wabula emirimu egyo tegyakolebwa. Alipoota eno ejjidde mu kiseera nga waliwo abakulu 5 okuli n'omuteesiteesi era omuwandiisi omukulu w'akakiiko kano ak'ebyokulonda Leonard Mulekwa ne banne 4 abaalagiddwa baddeko ebbali nga bwe banoonyerezebwako. Nyini ntebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Mugenyi Simon Byabakama ku nkomerero ya Sabbiiti ewedde yabuulira ababaka ba Paalamenti abatuula ku kakiiko akalondoola eby'amateeka ti kituufu abakulu abo basindikiddwa waka ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Leonard Mulekwa mu 2020 yadda mbigere bya Sam Lwakoojo naye eyagobwa akakiiko kano ne banne abalala 7 era ku byekuusa ku kubulankanya ensimbi ez'akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Solange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets lyakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe ekyengera opposite Orange City essimu 070480 Akakiiko k'ebyokulonda kalina eddembe obutategeka kulonda mu kifo omuvudde omubaka wa Paalamenti singa ebbanga eriba libulayo okulonda okwamu kutuuka eriba wansi w'emyezi 6 nga munnamateeka Simon Kiggundu bw'annyonnyola. Singa omubaka wa Paalamenti alekulira oba naafa oba ne babaawo embeera yonna ereetera ekifo kye okufuuka ekikalu mu Paalamenti, akakiiko k'ebyokulonda kategeka okulonda okujjuza ekifo ky'omubaka oyo ekifuuse ekikalu singa ebbanga eriba libulayo okutuuka kulonda okwawamu oba giyite general elections kati nga walaba aka 2026 libanga ebbanga eribulayo nga liri waggulu wa myezi 6 naye singa omubaka oyo ekifo kye kifuuka kikalu ng'ebbanga eribulayo liri wansi wa myezi 6 awo akakiiko k'ebyokulonda tekategeka kujjuza kifo ekyo wabula balinda n'ekijjuzibwa omulundi gumu okusinziira ku nnyingo ey'ekinanamu akawakatirwako okusatu wajite Article 81 Clause 3 of the Constitution of Uganda.
Ekikanga bwana tekibuutikidde abatuuze b'ekyabi mu gombola y'e Kawanda mu district y'e Sembabule omuntu omulala naye bw'agenze mu ddamu okuwuga n'alemererwa n'afiiramu nga ono ye wookubiri okufa mu nnaku bbiri. Omusasi waffe omulangira Jimmy Sekabiito y'abirina. Omugenzi ye Kabalitoomu ow'ekyabi ng'ono okugwamu waabadde wakayitawo olunaku lumu lwokka ku kyalo ekiriraanyo eky'ekizaano mu gombola y'e Rugushuru. Omuvubuka Feni Hansi Mugisha ow'emyaka 18 ng'abadde mu kifo eky'Ennakivale awakuumirwa abanoonyi b'obubudamu nga naye agudde mu ddaamu n'afiira bwe yabadde asena amazzi. Kabalitoomu kitegerekese nti aliko abantu be yagenze nabo ku ddaamu eno esangibwa mu faamu ya jjajjaawe Charles Sendawula okwabadde ne mukyalo Evelyn Nakamatte okwoza engoye era olwazimaze banne ne bagenda mu kidiba ekirala okutega obwennyanja era wanono yeegayiridde mukyala we bayingire amazzi bawuge. Mukyala Evelyn Nakamatte annyonnyodde nti oluvannyuma lw'okumutegeeza nga ye bw'atagenda kuwuga kuba takumanyi Kabalitoomu yeetoolodde eddaamu eno n'oluvannyuma n'abuuka n'agwamu era wano amazzi gaamulemeredde yagenze okulaba ng'alaajana bw'awanika emikono n'amuyita emirundi 3 amutaase era wano yagenze okulaba ngabbira. Muzeeyi Byantalo David ng'ono muliraana waabwe ategeezezza nga abantu abo bwe yabasanze ku ddaamu nga kuliko omuvubuka omu bw'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'omwanguka nga bw'agenda okugawuga omulundi oguseemu n'abakwatira omuggo n'abagana wabula oluvannyuma bamulabirizza era wano ne bayingira amazzi. Eri mu kusiibulansi lwaki ogamba ng'okomawo 226 onafudde nga yasirise n'ono muwala batuddewo bati nze byenjogera bo nga balinga abagaa nti jogera oveeyo omala biseera bye. Kitegerekese nti Kabalitoomu abadde awangaalira Kaabagabo mu bitundu eby'e Masaka nga gy'abadde yava n'ajja e Sembabule okulya ennaku enkulu ne mukyala we. Nze Jimmy Sekabiito ku lwa CBS wano e Sembabule. Abawuliriza ba radio Kyabassa Serubwatuka abatabibwa ekibiina ekya CBS Fans Club beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okussaawo leediyo yeeno mujugumiza ggwanga ebasobozesezza okuyiga ebintu ebitali bimu ebibatuusizza ku kwesiima. Bano okweyanza babadde mu kibuga Fort Portal nga babadde bakomekkereza okulambula okubaddemu ebyokuyiga kwe bamazeeko ennaku 3 mu kitundu eky'obugwanjuba bwa Uganda. Abawuliriza bano abavudde matabi ag'enjawulo bagenze okubaako bye bayiga ku bikwata ku butonde bw'ensi n'okubangulwa mu by'obukulembeze okunyweza emirandira gya SACCO ey'abawuliriza wamu n'okubaako bye bayiga ku buwangwa obw'abantu baayo. Abawuliriza bano basomedde mu kkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth National Park wamu ne Bethel Hotel. Erinnya nze Ssaalongo Omutebi Swaibu. Olugendo lwaffe luno leediyo yaffe Kyabassa lwetutambuzaamu ogenda e Kasese amazima kiri nti nno nga ffe banna CBS Fans Club tulufunyeemu nnyo olw'ensonga tusomesebbwa omusomo gwa SACCO yaffe gye tutandiseewo ne tubangulwa bulungi nnyo. Nalonga Hajara Mukasa nebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nebaza radio ya CBS. Olugendo luno tuluganyuddwamu nnyo naddala nga tugenze mu park mu Queen Elizabeth National Park. Tambu Joseph nga nze ssentebe w'abawuliriza e Katwe njagala okwebaza enteekateeka eyatukoleddwa radio yaffe ya CBS nga SACCO yaffe eno eyatongozebwa mu nnaku eziyise entono ate yayongedde okutubangulwamu nga bwe tunayimirizaawo SACCO eyo era nga amatabi gonna nga kubiriza. Bano bwe batuuse ku lusozi lw'Enzoli baaniriziddwa Kibalama Brasio ne Brian Kibuule avunaanyizibwa ku kifo kino nga asoomozezza bannayuganda bagende balambule ebifo byaffe ebya wano mu Uganda okusinga okubirekera abazungu. Era tuyita abantu abalala bwe muddayo mu bategeeze bajje balabe abakulira mu Buganda tusubwa ebintu bingi kuba buli kye twetaaga kibeera okuva lw'otandika okusoma paka lw'omala okusoma buli kye weetaaga kikuba kumpi. Ensi yo togimanya teri nsonga lwaki abazungu bajja okulaba ensi yaffe ne bagitunyumiza nga ffe abagizaalibbwamu abagikuliddemu tetugimanyi. So bwe mba muzeeyo ku leediyo ya Ssaabasajja abantu mbakubirize balambuleko batandule ku bigere bamanye nti ensi tekoma Kampala na Mukono. Ye akulembeddemu abawuliriza bano Godfrey Male Busuulwa agambye nti olugendo luno lukomekkerezeddwa bulungi kubanga ekyalutegesezza kivuddeyo bulungi.
Tukubaganyiza ebirowoozo bannaffe tufaananya okuwagira rediyo ezewaabwe naffe ezewaffe eno okulangirira okuziba musaka eyawamu tuyamba okufuna ku magezi tubakugaabwe n'okulera obuwango bya bannaffe aba football kasese tolitambula ate emivumu egimu esobola okunyama ba CBS Fans Club okwekulaakulanya nga bagikolera wamu ne bannaabwe abalala ekyo tugamba nti enteekateeka eno nnungi egenda mu maaso mbiina yaffe ebisinga obungi bwonna mu ggwanga. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Minowota geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori kampuni ya Coca-Cola. Dr. Tom Senkungu annyonnyola nti kikulu maama okwogerako n'omwana ne mu kiseera ng'akyali mu lubuto tannamuzaala. Omwana atandika okuwulira ng'ali munda mu lubuto lwo ngamba abakyala ab'embuto okuva ku myezi 5 omwana aba awulira bulungi era kya mugaso nnyo omukyala ow'olubuto oba n'omwami we gw'abeera naye okwogerako n'omwana ono ng'akyali munda mu lubuto mwogere naye bulungi muyinza omuyimbira akayimba okumusomera ku Bible oba obutabo okwogera naye mu ngeri ey'enkakkamu. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Abakulu mu minisitule y'ebyokwerinda wamu n'abaduumizi b'amagye ga UPDF olwaleero basuubirwa okuddayo mu kakiiko ka palamenti akalondoola ebyokwerinda by'ensi eno oluvannyuma lw'okufuumulwa sabbiiti eyise ne balagirwa nti baddeyo n'omuduumizi w'amagye ga UPDF ow'oku ntikko General Muhoozi Kainerugaba. Kyokka eyabatumiddwa ono Jeno Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'amagye yasinzidde ku mutimbagano ku kibanja kye n'agamba nti yetagenda kugenda mu kakiiko kano nga bwe yasabiddwa era ng'ono mu bigambo bye yataddeko yalabiddwa ng'agamba nti okuggyako kyayinza okukola bano kwe kubakwata singa babaako bye bamwetaaza ne bagendayo ate ne bamunyooma. Mubamu ku bamemba ba palamenti abali mu nsinkano eno mwe mwali n'omubaka Theodore Ssekikubo ow'Olwemiyaga mu kitundu eky'Emawogola. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde omubaka Theodore Ssekikubo nga yanukula ebibuuzo ebibuuziddwa Joseph Lukyamuzi ku nsonga zino. Honorable nakulabye mu Defence Committee ya Parliament. Era byawedde mulagidde nti Chief of Defence Forces alabike okusinga mu mwetaaza ki. Waliwo ensonga ye zalina okuddamu nga appointee mugjeeko office naye ye ng'omuntu ku nsonga ezigenda mu maaso ku nsonga ezikwata ku bukulembeze bwe ye ng'omuntu ate n'okusinkana akakiiko ka palamenti annyonnyole eggwanga ebyokwerinda byalyo biri bitya waliwo n'ensonga engazinga ezikwata ku mpisa ez'amagye ebyo byonna alina okuba nga yabiddamu. Empisa ez'amagye obeezize nedda tutandika abasirikale abali wansi we ate bw'amala waliwo n'ebyo ebizze birabibwa nga ye yennyini yabyogera yabitegeka era yabikola ng'omuntu kati ng'ekyokugamba okuggalawo palamenti sikugalawo n'okugyawo palamenti n'ebirala kati ate ebyo bibeera bibye ng'omuntu. Ne lwaki obukiiko bwa palamenti always bulinda budget process okusamoninga abantu nga bano? Waliwo obunafu mu bukiiko bwa palamenti ensonga nnyingi ezimu za munda endala za bweru endala zijja kubanga zikwata ku facilitation palamenti obukiiko bwa palamenti buyambiddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwo oba nedda kati n'ebirala naye nga n'obunafu obukiiko bwa palamenti bungi ensonga buzibuusa amaaso kati nga bw'olabye nti nno ate tujja balinda nga baleese ebbago ly'etteeka kanigire tebalina kukomawo lwakubiri twabayise nga bakudda ku mande naye wadde tulaba balina communication egamba nti ku mande bagenda kubeera mu cabinet bagenda kukola ki. Ye gwe mwayise wagoberedde engeri gye yabaanukudde ebyo kabyogere ffe tumulinze mu kakiiko kaffe aka palamenti kagambe okusiba bano ekyo tumulinze mu kakiiko kaffe aka palamenti kufuluma bweru w'akakiiko. Omulaba nga azzeeyo kati kisinziira gy'ali naye bwonga akakiiko ka palamenti ko kakoze ogwako kati ekyoli okukkiriza n'obutakkiriza ekyo kibeera kiki. Kati omuntu ng'oyo bw'aba tazze mukola mutya? Empagi tekijja gipimira mu kibira katugizza awaka katulinde ekiseera ekyo kituuke nga palamenti yenna etuulisa aliwo erabe ekyokukola bw'anaaba tazze ekyo kiki naye ffe tutunuulidde nga Ssemateeka bw'agamba
ng'amateeka bwe gagamba. Okay, ba CDF abalala babadde balabikayo. Babadde bajja emirundi gyonna neera gye tubeetaazeemu. Osanga yayagala kigenda kuba kipya kw'ono. Osanga yayagala kubeera na nkola ya njawulo. Tulindiridde tujja giraba. Pulezidenti w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abadde avaayo n'akisinkana obukiiko obwo. Naye nga mwe abasituka wuliriza n'obukiiko obwo oluusi nga buli bassentebe baabwo nga ba opposition nga Honorable Nandala Mafadi ne bassentebe abalala bonna aba opposition ne mumubuuza ebibuuzo abeera ne Katese ne basinkana kati ate ono n'akakulira bwa NRM nabo oba yadiganye nti bamulwanyisa kati abaganira ky'okujja okasinkana. Okay, Honorable, naye era bulijjo wabeerawo akalumanywera n'okwebuuza nti ate akakiiko ate gwe kabuuza ebibuuzo ate be baasitukidde gwe bagenda okubuuza ebibuuzo okusinkana pulezidenti nedda kitati kibira kyangu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna. Basangibwa ku Galuleba Building e Wakiso. Essimu noti 7 noti 2 339 377 nga bali wamu ne Light High School Esseguku Katale. Abeegulidde erinnya mu kuyisiza waggulu abaana mu Arts ne Sciences lyadde ne boarding ery'abawala n'abalenzi. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Africa ekya CAF kikakasizza kilabu 8 ez'osoza omutendera ogwa quarter finals mu mpaka za kilabu ensajja eza CAF Champions League mu ngeri ya ssebuwoomi bwa nswa n'atalya mutima agulira muli. Ttiimu zino zikakasiddwa oluvannyuma lw'emipiira ku mutendera gw'ebibinja okukomekkerezebwa olunaku lw'eggulo. Mu kibinja Ahlu Hilal ya Sudani eyiseewo nga ekulembedde ekibinja kino n'obubonero 10. MS Algiers ya Algeria nayo neeyitawo mu kifo ekyokubiri n'obubonero 9 ate Young Africans eya Tanzania ne TP Mazembe ya Democratic Republic of Congo ne ziwanduka. Mu kibinja AS FAR eya Morocco eyiseewo ng'ekulembedde n'obubonero 10. Mamelodi Sundowns eya South Africa omuzanyira mu Uganda Dennis Masindo Nyango naye eyiseewo mu kifo ekyokubiri n'obubonero 9. Olwo Raja Casablanca eya Morocco ne Maniema Union eya DR Congo ne ziwanduka. Mu kibinja kya Orlando Pirates ya South Africa eyiseewo ng'ekulembedde n'obubonero 14. Al Ahly eya Misiri era bannantamigwa b'empaka ezaasembayo ne bayitawo mu kyokubiri n'obubonero 10. Olwo CR Belouizdad eya Algeria ne Stade d'Abidjan ya Ivory Coast ne ziwanduka. Mu kibinja dda kilabu ya Esperance ya Tunisia ne Pyramids eya Misiri ziyiseewo nga zikulembedde era nga zonna zisibaganye ku bubonero 13 ate Sagrada Esperance eya Angola ne Joliba eya Mali ne ziwanduka. Kati CAF yerindiriddwa okusengeka ttiimu zino ku mutendera gwa quarter finals. Villa Jogosalongo bannantamegwa b'empaka ezaasembayo eza Uganda Premier League be bakiikira Uganda mu mpaka ezo kyokka bawandukira ku mutendo ogusooka ogw'okusunsulamu. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezaawano. Mu Kisaka okumpi n'egguludde ne mu Busiro omulangira Kimera wa Kyama Byomere Bisaato ye yaleka nnyina Wannyana ow'enseenene ye Kimera n'agenda Egganda mu Busiro okulya obwakabaka bw'abajjajjabe abaali baabula okuva ku Namulondo. Ku Kisaka Wannyana we yasigala kwe yajja n'erinnya Lusaka kubanga Wannyana ne Kimera n'abantu baabwe abasinga obungi okujja e Buganda nga bamanyi Lunyolo lwokka era ennyumba gye baazimbira Wannyana nga avudde mu Kisaka nayo baagiyitanga Lusaka. Nga tugenda mu Gebweru sooka ojjukire bino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 20 omwezi ogw'olubereberye ogwa Gatonnya omwaka ogw'2025. Bwe lwali bwe luti mu 2021 gy'emyaka ena kati egyakayita yali nnyiike mbagoberezi b'Ekereziya Katolika wano mu Uganda wamu n'abantu abalala eyaliko omusumba w'essaza lya Ekereziya Katolika eri e Masaka kitaffe Yowaana Batista Kaggwa yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 77. Omwepisikoopi omuwummuze Yowaana Batista Kaggwa yafiira mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga waakayita omwaka gumu n'ekitundu ng'annyuse egy'omusumba wa Masaka n'asikirwa kitaffe Silverus Jumba ng'ensonda entongole zaategeeza nti Lumima Mawuggwe ye yatuga kitaffe Yowaana Batista Kaggwa ajjukirwa ennyo nga munnaddiini eyali teyeerya ntama nga tatya kugamba ku muntu yenna asobezza. Mu 2020
Omugenzi kati omusumba Yohana Batista Kagwa yasaba gavumenti ya Uganda eyongezeeyo okulonda kwa bonna engeri Lumima Mamugwe gye yali aleeseewo omuggalo abakulu ne balagira kampeyini zireme kubaamu kukuba nkuŋŋaana nti ng'ate obutakuba nkuŋŋaana kuba kulemesa bannayuganda okwetaba mu kusalawo okulungi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajansi Progressive Secondary School eweeza Kajansi mailo 7 ku lw'entebe essimu noti 7 noti 6 emu 6 emu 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 6 nga bali wamu ne M-Chad Industries abakukolera M-Chad Black Tea amajani kawoomera ne M-Chad Muchuzi Mix akanzaali akazitoye enva bisange mu maduuka gonna essimu noti 75 noti 668 4 emu. Ebyobufuzi bya Kenya bitandise okunyuma eyali omumyuka w'omukulembeze wa Kenya Nagagga Geoffrey Rigati Gachagua alangiridde mu butongole nti wakutandikawo ekibiina ky'ebyobufuzi ave mu mbeera enzibu gye yassibwamu ey'enjala bugumba bukutumya n'ataakuweereze. Pulezidenti wa Kenya Dr. Kipchirchir Samoei Arap William Ruto yakozesa palamenti ya Kenya emyezi 3 egiyise n'efumula Rigati Gachagua ku bumyuka bwe nga pulezidenti nga palamenti ye yamugyamu obwesige ng'emusingisizza emisango 5 ku misango 11 egyali gimuvunaanibwa omwali n'obulabba alina obukenuzi ssaako okunyooma bakama be. Kaakano Binyanyali Rigati Gachagua asinzidde mu kkanisa Matanya mu kitundu ekya Mount Kenya n'alangirira nti agenda kwanjula ekibiina ky'ebyobufuzi ekijja mu nnaku 14 zokka okuva kati nti bannakenya abataase gavumenti ya Pulezidenti William Ruto ebaleetedde okubonaabona ng'eyabbende ku musabo. Gachagua alabudde ababaka ba palamenti abakyakitiza ne Ruto gwalumiriza nti yamugoba lwakugaana kumukozesa kwenyigira mu bukenuzi tinabo balindirire ekigo kyabwe ekinene ddala mu kulonda kwa 2027 kubanga ensi egenda kubeegobako nga Ssemukkuto bwe yeegoba ku bali b'amayenje. Agavoda mu kunoonyereza wano ku Chabasa Farma gakutuusibwako Supertech akuuma akayamba mmotoka yo okukendeeza ku nnywa y'amafuta ebitundu 12 ku 100 saako okukuuma yingini yayo nga nnamu n'obutafuuwa kikka okumanya ebisingawo okuba ku 0751 460 nga bali wamu ne Kyaddondo Technical Institute e Busaabala abakuwa obukugu mu bya engineering technology ne business ku ddala lya certificate ne diploma n'obeera wanjawulo mu katale k'ebyemirimu. Mu mawulire ag'ebya ssayansi abakugu bakizudde nti abazadde abasinga obungi ebiro bino bakozesa enkola ey'okutiisatiisa n'okukangakanga abaana baabwe ng'engunjula esinze okukola obulungi okubassa mu kkuba eggolokofu okusinga endala zonna. Abayivu abasookera mu buzannyo bwa kamese tambula akakadde akaali wano kaalaga wakaasenguka okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of Michigan Medicine School mu America ne batunuulira abazadde 7 n'omusobyo ab'abaana abali wakati w'emyaka 3 n'5. Bakalimagezi bakizudde nti ekisinze okugunjula abaana bano okuba abantu si muggo wabula y'enkola ey'okubatiisatiisa nti bw'okola bw'oti mwanattu ojja kuba kino saako okubakangakanga okubajjako ebyokuzannyisa n'ebintu ebirala bye balina. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omugezi ddala Dr. Susan Watchford wabula alabudde nti engunjula y'okutiisatiisa abaana nti erina kukozesebwa na bwegendereza abaana ate baleme kukitwala nti bazadde baabwe nti balimba bwe bagenda nga basummukamu bannaffe.